Abaggunju mwenna bassebo ne bannyaba bali ku mukutu gw'ekika guno. Nze Mutagwanya Bbirikkadde ow'amawulire era omwogezi w'ekika kyaffe eky'obutiko. Mu butongole mbabikira Omutaka Wagaba Daniel Mukasa Ssebiyembe abadde akulembera essiga Kimoomera erimu ku gali mu kika kyaffe eky'obutiko, era omumyuka wa Kawuula akuba n'okukuuma olubiri lwa Mujaguzo e Kabowa. Yatufuddeko enkya ya leero. Kale nno tuli wano mu Kibi mu maka g'omulimu gwe ogw'obugomo bwa Mujaguzo e Kabowa, era olukiiko tukyaluvuddemu lwe tubaddemu mwe tuyisirizza ebintu eby'enjawulo ng'embalirira egenda okutambuza okukungubaga okw'ennaku eziwerako. Kakati ate tulabe ensonga eziddako, era embalirira emaze okufulumizibwa ya bukadde 21 okusinziira ku bye batutegeezezza okuva mu Bwakabaka nti okuziika tekunnamanyika kuyinza okutwala ennaku, kubanga Oweekitiibwa Wamala ow'ebyennono, obulambuzi, amasiro, olulimi Oluganda mu Bwakabaka tugenda kumusisinkana lwakusooka, ate tulyoke tutambule atusindike ewa Katikkiro, Katikkiro alyoke atusindike ewa Ssaabasajja Kabaka, kubanga omugoma wa Mujaguzo omujja aba ateekwa okutegeerekeka, akwasibwe eminyolo ng'omubuuze tannagenda. Tegeeza nti enteekateeka erimu n'okulonda agenda okudda mu bwa Kimoomera. Kale nno nga kitegeeza nti okwekenneenya kwetaagisa nnyo mu nsonga eno. Kati tulina okutuula enkiiko ez'omujjirano tulabe ensonga bwe zinaatambula. Naye mu kadde kano twolekedde lubiri olwa Mujaguzo ensajja, tusooke tubikire olubiri olwa Mujaguzo ensajja olw'okulirwa Kawuula, ate tulyoke tudde eno gye tuvudde mu lubiri olwa Mujaguzo enkazi Namanyonyi olukulirwa Omutaka Kimoomera. Kale nno ono agenda okuterekebwa nga tumaze okufuna omujja anadda mu lubiri. Enteekateeka gye tuliko. Okulonda kwabadde bwe kuti. Ssenga w'omugenzi Wagaba Daniel Mukasa Ssebiyembe, ono nga ye Nnaabagereka Susan muwala wa Mukasa Sylvester, yalonze Muwanga Seemu Kawere okuddira Kimoomera mu bigere. Taata Lukubaga Fred mutabani wa Sserwaniko Daniel Kimoomera naye yawagidde ekyokulonda Muwanga Seemu Kawere okutwala obwa Kimoomera.